Je suis venu à la maison. Kakulike. Mwela kumusabi. Wakaza doti. Bano mwusa. Wano mwusa wabanga chukuchitani. Wikisibili. Wikisibili. Iye. Kuruwachi. Wansonga ya sente. Tata umono nojari. Iye. Ya abela wa. Abela kayawe. Wanagira ze woko. Nedda. Je suis allé à la maison. Si kyagalo mwana wange nkyamu agalo bera naye. Kakati omukyalo ono bamuyita naba noba Daphine. Daphine mwana muto nga w'omulaba. Yajja ng'ava mu clinic ng'alina omusujja gumuluma. Kati ntumukebera wano eno kuba yajja ng'omusawo amuweereza agamba alina omusujja. Ne tumukebera nga kituufu mweguli ate nga n'olubuto olukuze. Kati ne tusalawo ne tugamba okujjanjaba omusujja n'omwana akuze. Tusalawo tumulongooseze eddala lumu nga bw'afunanye eddagala ly'omusujja. Yes, kati ne tumukolako bulungi n'abasawo bannange bano eno bonna. Era twamulongoosa kuba yajjano nga bbiri ne tumulongoosako olwo lwennyini n'afuna eddagala lyonna mu bulungi. Katonda n'atuyamba bebi ne tumufuna ne tumusiibula nga mukaaga. Mwamusiibula? Yes. Ng'akyali mu ddwaliro? Yes, twamusiibula nga bbiri, mmanya nga mukaaga. Naye olw'ebbula ly'ensimbi tubaleka ne babeerawo nga bwe banoonya mpola mpola. Tuli mu weeks 3 bukyanga ajja wano. Ekizibu kya ssente. Tubakwata bunnya, tubazze eri, tubaleka ku bitanda ne babaako. Naye ekizibu kyayina n'okulya kwennyini. Tewali amuleetera ki? Kati nze kye mbadde nkola nfuna abalwadde. Ne mbagaba bannanga akaana kano mukalaba kawala kato. Bwe mba mufunyeyo ekyokulya nga mukola ki? Nga mukawaayo kati obuzibu bwafuna ogenda okulaba ng'akaaba ekimukaabya. Bali abadde bamuwa kamere babasiibudde bagenda. Nze kirungi kye njagadde ku mwana muwala ono, mwana muto myaka 16. Kizibu okusanga omwana ey'emyaka 16 ng'alina laavu y'omwana. Naye omuwala ono ayagala omwana we. Nze kye nsaba abazirakisa mutuyambe, mutuyambire ku mwana muwala ono, asobole okufuna oba akantu konna kaakola. Oba omuntu yenna yeweeya amulabirire, asobole okulabirira omwana we. Kuba omwana alina kula na maama we sina jjajja. Okujjukiza ku mboozi ya naba noba ndowooza ojabye n'ojjukira gwe yatufollowinga ku mboozi eno yakwataka abantu bangi nnyo ku mutima era abantu baavaayo bagiza kisa okuyambako ku naba noba Daphine nga mu bangi abaavaayo okutuyambako mwe mwava ne mami waffe yatuwa awantu wano. Mami waffe yagaana okumwogera erinnya lye. Mami waffe ne gyali yatugaana okwogerayo naye n'ennyumba eno weri yatugamba tetubagamba yo naye nga wana wetutuuse tuzze okubeera nga tumulambulako tumanye ne bebi waffe ku twajja mu ddwaliro ye ali atya tusuubira kati ng'akuze. Tujje tumubuuzeeko. Kwa chino chumunti yonge wapena nga sharinga katambi kano atela nga wala ikinga wamu no commentinga tuyanza nyo abatu followinga tuyanza nyo abatu kilizamu bitukula wamu tuyanza nga abatu agaliza ebirungi wamu no tuwa wala nga tukoze sorry SPF Media umalwale kukamela ngabuli yo Daphine ngo kuziza
Mama. Omukulu ono. Atula wali. Atula. Banai banga dene. Na ya akuze. Banai wakatusukuta wazia kwa mami wafe. Yargano kumuwa gire linya. Arabi lide. Tuwa ya tuwa ya nziza nyo. Omukulu ono ye ya kula da. Kwa mwari nyaji. Ye Benjamin. Ah, where are you? Aria tell you. Mulun Takaba. A cousin, yo. I'm young at Molinet Dalu, Molinet Dalu. Sisali, dear one. Not walking, then I hear you run on to the Simu wazisula, zifo zita, buli wiki. Buli ya asule simu sinzi. Nenge mimi mjoji ukola? Zikusawa chotuche. Mungu ndi la mama. Tsenga yu muudiza. Ludo muudiza. Tuja seti mkono, na yu gwendo mungu uzeku. Katusubidenti. Tadi w'omwana no temwaddamu kwatagana simanyi jali ya ukirungi akaseera akatuufu bakalituuka tujja kumunoonya naye ngono Benjamin mwana waffe uwo wange wa mami so buli kimu ky'oyagala okifuna olina kugondera maama Fena fetu bede mtu mwenye nekutulu mandu kwa wata kinyari hata na hile yotu fisiza wakadini. Tujo kula ambulako. Na ye cha mkisamulunji tukusanze ngoli mumbela nunji. Tukusanze onjirida. Tukusanze Benjamin na ya njirida. Kwe gamba. Tusubi niti woli. Yate ya kusubi za nangana kwa ugondo bulunji nukula mirimu bulunji. Ebirunji bija. So kusabi rao bede o nje kukusawa. Oleme kutuswaza nga ba SB Familia. Ugondele mama. Edaru itekela au. Yese miaka joja daru. Na ye kuonda. Edaru. Tikendeze ku. Emili mwukula. Emili mwukula bulonji. Katusubile. Katusa wa uweba ziku mama wa fi. Akula vili vila kasira kama. Neva zamani wanga kune tusa wengi. Neweza mami wanga kunye kutusa mpaka wendi. Yanzija mkuona abuna. Katinaanda vila bulonji ila mweweza nyunoku za wana wange bulonji. Nga mwisa anga mwana we. Neweza nyumani kweweza nti weweza li. Mkama kuwa umukisa. Ok. Weweza li. Benjamin ya kuzi. Okusa kugenda kudamu. Mami ya kusubiza. Kugenda kudamu kusumiru. Okay, tuyanziza nyo ndoza following emboze eno. Naba na mujukira bulungi. Embera yo yaterera. Singa na agondo bulungi nabedanga kwa mimu bulungi ati yakuterera dalala. Wena wena ali eyo nga walewo yakujjako mu buzibu. Tekisana kumusula oba kumwerabira. Era nabano ba tugenda kula funo omusajja ofumbirwe naye mami waffe tumwerabira. Naffe tukwerabira. Era tusubira nti nawe gana wenna kino kikwa kyakwega ki nti bw'ofuna ekirungi ate olina okusiima ffe tusiimye mama waffe yatutuuza ku kkula lino obaddewo singa teyalijje singa Benjamin talabikawa ati musajja munene yenna yenna yagejja nabano baagezze kwegamba akanyiro ko keeko SB Familia betukola ate era tukolakolo kye tusobodde naye tesinza akola oba bumalu wabula gwe omwagezi wa fali eyo kututuusa ku kukola yino singa si gwe singa tetusobola naffe ate kutuukiriza biruubirirwa by'abantu oba biroto by'abantu setuba tukusaba nti watukoze nsi tutusonyiwe otuwombewombe kuba tuli mwana wo SB Familia mwana wo gw'omuwagizi gwe kitaffe gwe maffe so twegayiridde tukwegayiridde temutulekereranga naye nga tweyanziza nnyo abatambudde naffe abatambula naffe mu buli mbeera yonna yonna era nabano katuza okubuuzaako kati nnyo katusuubire nti
Chitui sisi na februari na yuko sisi zavulunjo kuchaji lako. Sharing kakatambi kano, liking kakatambi kano, atera commentinga. Umara kwa sababu kama mirengo ulijio, bila bulunji, bila.